kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna mukama bawe nnyo nnyini ddala omukisa twagala okubeebaza twagala okubasiima olw'okukifuula ensonga n'ekitundutundu ku bulamu bwammwe okubeera nti buli kaseera mufisaawo akadde ak'okubeera nga ate mufuna ekigambo ekidda eri emmeeme zammwe eri emyoyo gyammwe mukama bawe nnyo nnyini ddala omukisa. So twagala okubeera nga twongera okutambula olugendo lwe twatandikako tetwagala kubeera nga oli Yesu gwe yagamba nti akutte ku kyuma ekirimu ate n'atunula emabega. Tetuli baakutunula mabega, tuli baakugenda mu maaso. N'olwekyo twagala ga mukama bwe nnyo nnyini ddala omukisa. Amannya Sakira Ronald nayise ne Musumba Gerard Mukuyenya musaba asooka atubuuzeeko then tulyoke tukole ennyandula tutambule olugendo lw'olwaleero. Mbalamusiza mu linnya lya mukama waffe Yesu. Nze Mukuye Gerard n'olwaleero mazise bubabuuzaako. Okay. So olwaleero tuli ku mutwe ogugamba nti obubonero obw'ennaku ez'oluvannyuma. Tuli nno katundu ka 9 twagenda tubutemaatema nga tugoba kabonero nga bwe tuyiga buli ssomo lyonna eriri ku buli kabonero konna ke baba batulaze konna ke baba batuwadde. N'olwekyo kyenvudde njagala okusaba nti olumu lwaki mbamba okuddiramu mba nnoonya obeere nti ogoberera kigere ku kigere ti ne bw'oba otwegasseeko leero era naawe osigale ng'osobola okupiikinga omanye wa we tusimbudde. Twatandika n'akabonero ak'omusajja ayitibwa Nuwa yaweerereza mu biro bye wakati ng'aweereza Katonda n'ayogera naye. Twalaba akabonero ako aka Nuwa okuviira ddala mu Luka 17:26. Ennyiriri ezo nzikuwa lwa nsonga obeereko woozinootinga. Omwoyo ajja kubeera ng'azikugaziyiriza, omwoyo ajja kubeera ng'ayongera okukulira amakulu agali emabega w'ennyiriri ezo. Then ne tugenda akabonero akalala k'omusajja ayitibwa Lutti naye tujja mulaba mu Luka 17:28. Bwe tuvaawo mukama waffe n'asonga akabonero akalala kaali ka mukyala Lutti. Ayo nno ye yamuleetanga kijjukizo n'agamba mujjukire mukyala Lutti mu Luka 17:32 oyo abeera wakujjukira. Ne tujja akabonero akalala akagazi akanene akawanvu ke kabonero ak'omusajja Yona. Mu Yona ojja kusoma Matayo 12:38-42 ojja kusanga akabonero ako kalambululwa bulungi. Olwo nno bwe tunaava ku Kayona ke tuliko n'olwaleero mu paati eno ey'ekitundu eky'omwenda ke tukyaliko naye nga nkyakuwa buwirisiti tulinako akabonero akalala ak'emiti gye bayita emizayituuni gyegyo emifiigi mu Matayo 24:32. Then tujja ne tufuna akabonero akalala ak'ekibuga ekiyitibwa ekibuga ky'e Nineevi. Mukama waffe akakomyawo nga nako kabonero ak'okutunuulira Matayo 12 olunyiriri olwo olwana-mu-lumu tusangawo akabonero ako. Then ne tugenda ne tutunuulira omukyala ayitibwa the Queen of Sheba. Omukyala eyava mu bwakabaka obw'e Ethiopia n'atambula olugendo agende e Yerusaalemi ng'ekimututteyo kulaba amagezi g'omusajja ayitibwa Sulemaani. Matayo 12:42 olwo nalwo lujja kumulaba. Mukama waffe ayongera n'ayogera ng'alanga nno bubonero mu mbeera y'obudde mbu bwe mutunula ku bwengula ne mulaba ng'ebire bimyuse mumanya nti eneetonnya. Ako nako kabeera kabonero ak'okwetegereza. Mu Matayo 16 olunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Tweyongerayo ne tugenda ne batuwa akabonero akalala Matayo 24:14 nga lugamba nti n'enjiri eno ey'obwakabaka erina okubuulirwa okutuuka mu mawanga gonna. Olino mbadde nkuwa lisiti osobole okugiteeka wansi naawe omwoyo nga bw'ayongera okugaziyiriza. Naye njagala kukomawo ku kinyusi ky'olunaku lw'olwaleero. Musumba twatandika yanirizaako abo abaakalabikako abakulaba abatwegasseeko kati siyinza kulema kwaniriza Kisaakye Joanita. Mukama akwenyo nnyini ddala omukisa weebale kubeera nga obadde namba emu ku abantu abamaze okwegatta ku mukutu olwaleero. Rebecca Peace mukama naawe akwenyo nnyini ddala omukisa. Omukulu Joseph Buwande weebale ddala omulimu ogukola gutambula. So tubaaniriza nnyo mwebale kwegatta ku mukutu ate katubeere nga tweyongerayo. Rohana, God bless you. Thank you so much for showing up for this service. It is a special service.
we are going to be edified in the word of God. May God richly bless you. We love you so much. Thank you for loving this channel. Thank you for following. Thank you for being part and parcel of the members of Friends of Pastor Mpuye. Yeah, Catherine Mutumba. May God bless you. Thank you so much. So, Pastor, twagala tubeere nga tudduka mangu tuli kabonera ak'omusajja Yona era nga akabonero kano kagazi olw'okuba nti waliwo kitabo kiramba kyawandiikibwa nga bannyonnyola obulamu bw'omusajja Yona. Mukama yamuyita nabbi ate amutumye n'agenda aweereza gy'aweereza naye tutunuulira olugendo lw'entambula gy'alutambula tubeereko ebyokuyiga bye tufuna. Then lyensonga lwaki Mukama waffe akakomyawo kubanga baali bamusabye akabonero ak'omulembe akanaalaga okudda kwe bwe kanaabeera n'agamba sijja bbawa kalala naye ke nja okubawa ke ka Yona nga Yona bwe yali mu ntaana oba mu lubuto lw'ekyennyanja okumala ennaku 3 tibwatyo ne Mukama waffe bwe yali agenda okumala mu lubuto lw'ensi oba mu mutima gw'ensi oba mu mutima gw'ettaka okumala ennaku 3. So Musumba tukwaniriza twagala tupiikingiraawo we twakoma luli ate tubeere nga tweyongerayo. Neyanziza nnyo. Tuli mu lockdown, twebaza Katonda atukuumye, akuumye bannayuganda. Katonda atukuumye yonna gye musaasaanidde atukuumye era Grace tukusabira. Waliwo munnaffe bamuyita Grace ali France. Grace tested positive of COVID-19. Yes. Naye tukkiriza ntogenda kufa. Twasazeewo kumusabira. Tugenda buli munnayuganda w'oli tusabire Grace. Grace ali mu France. Tajja kufa COVID-19. Era Musumba obujulizi buli nti awulira nga kati alinawo enjawulo. Yes, yatuwadde obujulizi nga baliwo enjawulo. Amazima gali nti wadde abantu bagamba era bagiragirira mpulira ebintu bingi nnyo abalokole beepaaka oba beepaaka basabire COVID. Gavumenti nebala etukkiriza. Sikulimba gano si malala manyi mugayita malala obutakkiriza tebubaganya. Naye nkubuulira tosobola kundeetera mulwadde wa COVID-19 ne simusabira. Tekisoboka. Tekisoboka. Anti abantu bakusobera. Omuntu agenda n'agamba n'omubuuza nti Katonda asobola byonna. Nti Katonda yemuyizawo ebintu byonna nti ye. N'omugamba sirimu amuwonya nti abantu baagala average God because they are average people. Average people want average God to do average miracles. Katonda nga awonya senyiga yekka. Katonda nga ajja asobola kunaaza bunyinyi maaso. Katonda waliwo Katonda asukka ku Katonda. Waliwo Katonda ebintu byakola okusinga ku ddaaya. Abantu simanyi lwaki baagala average God. Noomala okola ebyamagero wano kageze n'oyitayo abafu ab'amannya nga mufuuki ogera kitaawo oba jjajjawo mbajja kuleeta omusumba Michael Mugerwa oba n'oyita Michael Mugerwa mu nsi ne tuyita yaani Mayombo ne tuyita ani omulala omujasono gwe batisa akatayimbwa ne tuleeta alonda Nyakairima ne mmala nyimirira mu maanyi ga Katonda n'ozuukisa Kaweesi ne mpita Kaweesi ne ŋŋamba mu linnya lya Yesu Kaweesi kuyitayo muba mulyawo Kaweesi ajja abuuka nga Lazaro bwe yavaayo mu ntaana ajja akola bw'ati. Nkubuulira you reject me. Buli wendaga baba bagenda kundijectinga. Lwaki Katonda ow'ekigero anaabakolera ebintu eby'ekigero mu kutegeera okw'ekigero batambulire mu bulamu obw'ekigero. Kyovola tetuvaayo tetusobola kweyanjuluza tweyanjuluza nga vanira. Waliwo ekimera bakiyita vanira. Vanira batundula mutundule. The rest of the plants open up. They provide. There is a provision for the flowers to open up automatically and naturally. Apart from the flowers of vanilla, the flowers of vanilla are supposed to open up or to be opened up manually. Automatically. Akati bwetyo bwe tuli bazingeko muko weewumbeko
mpaka obwongo bwaffe bulivaako ekintu ne tweggula ne tweta ne tweyabiza omwoyo omutukuvu Katonda ne tutunulira ebintu bye mu depth ate ne tumalirira okutambula naye bwe tulikola will of God bwe tuliraba power of God at its ultimate activity mu maanyi gaagwo mu kukola kwakwo okulamba mu bulamba now kati kankiveeko ekyo kite tusabe Grace ajja kuba mulamu tajja kufa corona ffe lunaku tusaba nga tusabira bannayuganda secondly tugenda ku mutwe musumba naye nkyayisawo bupoyiti buno secondly omuntu yenna ofunye omukisa enjiri nebeera saturated nebeera super saturated ku mikutu gyonna naffe ababadde bakola ebirala babadde ba students tufunye ekisa okubaweereza naye point eri bweti revival precedes revival precedes judgment. Revival ekulembera omusango obokudda obujja kukulembera. There has never been a revival tewabeerangawo okudda bujja when you have not been in judgment. Okujjako nga wasoose kubaawo musango. Fertility is followed by barrenness. Obugimu plentifulness obungi bw'ebintu is followed by lack. Era nabo bugobererwa ekekwa. Bwegenda ng'otunuulira kawezibeza buli ojja kulaba mukunakola kwange mukama bwe yazanta obusibu bwa Sayuni netufaanana ng'abaloota ate onoogenda okusoma eziddako ompulirayi mukama okukaaba kwange ate onoogenda okuwulira eziddako mukama yamponya mu mukono gw'abalabe bange ate onoogenda okuwulira Zabbuli eddako mukama tosirikira amaziga gange nk'oyo kaaba amaziga ne ganfuukira emmere. Lwaki? Obulamu muyina okubumanya. Ekyengera buli woolabanga ekyengera omanya ekiddako eba njala oba kyeya. Abasumba bokipayinza emikutu gino gyonna ne tugyokipayinga ne tubabuulira enjiri. In fact waliwo yagaye nti tetulina byakukola kituufu naye kino kyakukola kyennyini kino kyakukola however kyangu nnyo okuba nga tugenda kufuna ebirala ebyokukola kati nga yagamba nti ekitukozesa kino lwakuba tetulina byakukola. Yes yabadde mutuufu tetukikola lwakuba tetulina kyakukola tukikola kuba nti tulina okukola kyetulina okukola mu budde buno kati tuyinza kuŋŋa nti nkikola lwakuba sirina kyakukola kikola lwakuba kyeteekeddwa okukola. Manyize sikyanyonnyola kasita ekintu kijja nga kiri biro average si kutukana bintu biri biro average kasita Yesu oyimu bayimbuuza nga n'asirika waawo nga talina wakutandikira. Nze nabagamba taata lwe yakyala ewaffe n'agamba nga ntaddeko TV omupiira gwe gwaliko Uganda ng'esanya ne batuteeba goolo ne bagiza mu slow motion bazza goolo omusambi najja mpola n'addamu n'agalula n'akuba ne kipa n'agenda mpola n'agwa mpola omupiira ne gunywa. Taata n'aŋŋamba ye omupiira guli gwazze nnyo naye kati guno oguzze mpola ono yabateebesa muggyeko oyo ne kocha asaana kugoba ogwazze nnyo yagudde nnyo ne kumunywako nti naguno oguzze mpola era omusambi y'omu ogwa slow motion yali agala ndi golo yakubiri ne bagiddamu slow motion bwe bazanya ne bazanya n'akomawo naga era wuuno omusajja we bagenda mwongera goolo endala nga kasikali ka playback yakabalira mu goolo era twatuuka okwebaka nga batukubye goolo emu nze nga mbala emu taata ng'agina nnya mu mutwe naye lwaki saamwennyonnyola nga sirina we mutandikirebwa ekigambo siro okisomese motion okisomese ate nga baguzanya ajja kubuuza bingi kati ng'ate baguzanya ate bayimiriza batya ng'omuntu agenda empola naye ndabanga olugendo olunene neneesonyiwa taata ne tukkiriziganyiriza wamu ti kipa mulezi kipa ye munafu so ebiri birabiragi sikyakutuka nabyo kubanga musombe eriyo abantu ababuulira enjiri nga babuulira lwakuba tebalina byakukola
naye waliwo ababuulira enjiri nga tubuulira lwakuba lyekatala lyaffe nga nze Katonda tagenda kummanja lwaki tewalima bitooke ali mmanja lwaki tewabuulira njiri kubanga yassayinimenti gyampadde ekyo kyekimmanjibwa balancing a camera eyo abantu bakayana camera is not balancing so tugende maaso tugenda maaso points zange ziweddeyo badde bagamba enjala ekyandeesezza kiri ye point nti nga bwe mulaba ekijjulo enjiri gye tusuula ku mikutu enjiri gye tuteekako buli wamu yonna eranga njala ekyengera kiranga njala era bw'otayiga kutegeka byagi bw'otayiga kulya kiranga njala abawala abasiru n'abagezi bayita mu maduuka g'amafuta ne batakikozesa therefore mubeere keyafuulu Sawulo yenyonta ya muluma Sawulo yatta bannabbi yatta abasamize naye nga ne bannabbi talina kati olw'okuba teyayina bannabbi nga ekigambo kya Katonda amusazeeko ate n'abasamize yabatta yanoonya ng'anoonya omuntu ayogerako naye ng'anoonya ani ayinza okubaako kyayogera ani ayinza okumuluŋŋamya ebirooto byani ayinza okubivuunula Sawulo yamaliriza adduse agenza ng'ayiga omusamize bamuzuukusiriza omuzimu ogwa Samwiri so nga wooli tolinda kuzuukusa muzimu abasajja webali Bishop wange abeerawo n'asomesa ku lankyawa okuva ku saa 6:30 mpaka saa 8:30 n'abaddamu oluusi ku lwokusatu ku lankyawa ku lwokuna agenda ku mikutu gyonna kwali enjiri esaasaanye buli wamu kati na wano tubabuulira enjiri gwe ebirowoozo bigamba alina kyabala ani akulimba nze ndi tikya wakubala buno obudde nyina byenyinza obukolamu sikokinga dowa to dowa nengenda nga nfunafuna sente naye tuliwo kutuukiriza obligation actually we are obliged to teach the gospel leero bw'olyanga weenaanya naye ebiseera bigenda kutuuka saasaanya sente owulire enjiri si yakusasulira owulire enjiri omulundi guno gwokka ogisasulire ng'ogyetuusaako weeteekemu ng'ogula MBs kati if you cannot invest in yourself gwe ng'otuuka ku njiri ng'ogenda onyiga like gwe birowoozo bigamba nti like emala si kibi nsanyukira likinga nina okuvyuwinga ng'avyuwinze nga with a motive alina ekigendererwa ekyokubeera edified kuba kyekigendererwa kyaffe twanjule buli omu ku mmwe ng'atuukiridde mu Kristo nga tewali awewuka okay tugenze ku bubonero bwaffe musumba tugenze ku bubonero tuli kabonero ka Yona twakatandikako era ng'olwaleero twagenda okwawukana ku mulundi guli nga tumaze okuva mu linyiriro lw'omukaaga Yona bamutumye Nineve mu Samali Yona n'asala wadduke agende e Talusisi ekyamawanga Pawulo gye yakulira ekyali bize nga tebafa ku bya Katonda nnyo kiriribulo city ekuŋŋaanya buli muntu buli ggwanga mugatta bantu naye Yona nabasasudde abekyombo bagenda Talusisi olunyiro lwokuna lugamba Mukama n'asindika empewo ennyingi ku nnyanja omuyaga omungi ne guba ku nnyanja ekyombo nekyagala okumenyeka twayogera ku miyaga emiyaga egimu waliwo omuyaga ogutuukiriza ekigambo kya Katonda omuyaga ogutuukiriza ekigambo kya Katonda ngusomawa tugusoma eri mu Zabbuli 148 layini ey'omunaana bayibuli eyogerayo ku muyaga nga gwo guliwo okutuukiriza kigambo kya Katonda ogwo muweereza nga muyaga lwakuba mwe buli kintu kyonna mwakidimonizinga omuyaga nga kikozesebwa kya Katonda mubaka wa Mukama otyo naye buli ekikulumba n'ogamba sitaani kale wadde ye talina awuliriza nange era si bwempuliriza naye si buli muyaga ogujja omuyaga ne gulumba
gulumbyeyo n'atuukiriza ekigambo kya Katonda. Olwokutaano musumba. Wow. Olunyiro olwokutaano Bayibuli negamba all the sailors were afraid and each cried out to his own God. Batya abasaabaze batya buli omu n'atandika okukabirira Katonda we. And they threw the cargo into the sea to lighten the ship. Ne batandika okukwata ebintu nga babisuula mu nnyanja eryato liwebuke. Eyo endowooza eri ku baseirazi bonna okuwewula ekyombo. Era olwali era ekitutta abazungu okulowooza nti be bagezi nti bawewula ensi. Bo balabanga okisigeni atatumala batteko abamu batteko bagamba tewali babeeko abamu be bagema baleme kuzaala babeeko omulembe gwe bagema nti batugeme bagema abaana baffe omumwa gwa nnabaana omumwa ogutazimbye obulwadde buli komoni mimwa gya nnabaana kubanga obwo obumu tubuwulidde mugema. Waliwo obulwadde bwe mwogera nga tubutegeera kwolwo muba mutandise okugema nga meningitis manyani waliwo bwe bakamala okugema. Nze erinnya naliyiga kwolwo hepatitis manye hepatitis kakati hepatitis B nze namuyiga kwolwo lwe mumugema yasinga ennyo okutta ennyo okujjako in fact bwe nalaba akatambi ka muzungu nga yeenenya nga yeetonda ali guilty nti balina kiriniki ebadde ekola ebintuntu nga beefudde abagema abateekawo offers bali ku global simanyi population control. Kakati ezo zonna gurupu tugenda tuyiga ffe tugenda tugunjuka endowooza y'abazungu nti we bajjawo oyo gisinga ye kisinja nga bw'ogamba bw'owandika ekigambo kiisi ai eni gi eri singo gi singo gi er kakati abo nno ye yasinga okukikulembera be bagenda babikulembera nga bayambibwako kakati ne babijja mabega eri ku ba Malthus abakola Malthus theorem otyo egamba nti food supply will be lower than population growth. N'olwekyo mu nsi nti population bweneekula ennyo ate ng'emmere ejja kuba ntono kati nga n'olwekyo tulina okubalansinga food supply ne population growth ibeere ku level y'emu emmere emala abatuuze. Era juza bwana yateredeka omukazi nga yogera ng'agamba Africans cannot control themselves, you have to control them. Nze ebintu ebyo nze mbiwulira. Nali mu Philippines omwana ali mu Bama omwakaana kawala k'Ebama sigenda kwogera linnya kuba abayiza okunteka akati ne kagamba kayogera ne kagamba how did he enter here? I mean, how was he allowed in Burma? They don't allow them to cross. Because our president said he's not sure whether they are real human beings. Nga wedipulira ne kaganzi me even I fear him. Nze n'oyo omuddugavu ntya n'okumula. Nekatunulira kati nalina ekizibu nga bwe nyiiga ng'oluzungu lugenda nga nkuvuma mu Luganda kwegala ebuzibu obwo bwe nalina zize ntoba nabwo obusungu bwampitirirangako nekaka tolini muna musaayi naawe wepankire ku ffe tuli balamu kakati ng'obulolo nyiize bwe nayogeranga ebyo nga bamanya anyiize bwayogera olulimi lwewaabwe era Oluganda eri nalwanjula bubi ebbanga lye namalayo kuba bangobereranga n'ogamba kati nolabawo nakana akasajja akakulu kati nga mpulira obusungu bwe butyo naye nemanyi obusungu tebukola bwakabaka bwa Katonda. So mikwano njagala kugamba balina endowooza nti katusuula ebintu mu lyato nti ekyo kisobola okuyimiriza omuyaga. Endowooza ng'egamba eryato eriwewuka nti omuyaga newe gulikuba ne batamanya the lighter the boat the easier it can be swayed oba it can be blown it can be shipwrecked oba yakwe bakiyita nasomera mu kyalo eryato liyinza okubajjukamu kakati endowooza eriwo nti bw'ozaala abaana batono mbu bw'oyanguyirwa obulamu eyo yendowooza bwe mulowooza nti ayina abaana abatono yali obulungi
nga nze mmanyiwo ne basingo abaana babatunanga economic factor etyo balabanga ba consumers abalya ennyo n'abantu ba Katonda nno naye ebirowoozo biba bifu kubanga Katonda waba yatwala obudde n'atonda omuntu mu lubuto aba ayina pulaani kati webamala okukola ebyo ne tuyingira church ne tutandika okwerimba alina pulaani ery'obulamu bwange ne muzira bw'aba ayina pulaani yagambye zaakoma ku ggwe nti gwe bakuzaala pulaani ne ziggwayo excuse me bw'aba ayina pulaani n'ajjako amulinako pulaani bonna balinako pulaani atannabakoowa it is okay sibasalira musango naye ndi ku ndowooza eno nti yava dda nti ensi eyagala kuwewuka population control balaba fe ya occupying space buli mwana ajja astraininga family budget otyo balaba nti oxygen ayinza okuba abaggwako balaba ebyobugagga wadde kale tetumaximizinze nnyo ng'abafirika kubanga ffe tuyiza n'okusima toilet ku golodi tufaayo ki emmere wejjudde buli wantu mu Uganda mutasobola kufanja tasobola otambula werira ffene ffe twabanga ku bibonerezo buli lunaku teyase kudda binyeebwa tajja kulya noliralira buli lunaku ekinwe waffe nga kiwanvu nga bwe mba nsekula kati nali mumpi ebiseera ebyo olaba na kati ndi mumpi naye tebereza ekinu nga kikoma wano kati nayegalanga okusekula ebinyeebwa omusekuzo kuba tegunnatuuka wansi ng'emikono gituuse ku mumwa gw'ekinu ngenda okuwulira nfa nendeka ebinyeebwa ne bansomera emisango buli lunaku nga sigwanira kulya kati naye nabeerangawo ntya nga ndya ebifenesi obutunda buno bwe twayitanga obw'emisoto obukaluba ne tusurvivinga therefore tuzeeyo ku lunyiriri tuli ku lunyiriri olwokutaano lumaleeyo olwokutaano katumaleyo bagambye babasuula emigugu gyabwe okuwewula ekyombo but Jonah had gone below the deck where he lay down and fell into a deep sleep. Yona nakkirira wansi aw'ekyombo ye ne yeebaka. Can you imagine? Nafuna otulo ekyo nakyewuunya nze nakati nkyakyewuunya ng'omuyaga gukuba Yona bwebaka otya mulokole mu COVID-19 ng'owulira basiba nati ziringa nati otulo otujjawa musajja gwe nga bakugaana okukola ng'olyawo abaana bakutunuulidde weebaka otya naawe ojjawo agamiinisa obumiinisa nfu ky'okwetaba musa ojjawo agamiinisa ng'omukazi yasaba abasajja be bakola God, hallelujah, God, Father, maiba madamu naddala amaka amagagga they don't stretch so much madamu aba yesize lipstick wetayagala mujjako God, Father, pray, Lord, that you bless this family. Ngesajja ligamba hallelujah, yes Father, yes in Jesus' name. Ebyo ebyokumiinisa gojjawo ag'amaanyi weebakira otya mu ddeeke ng'omuyaga gukuba gwe musajja gwe tosuubirayo nti ne bamala bongerayo lockdown emyezi 3 nti amaanyi g'omusajja gaba tewakyali gwe musajja gwe tosuubira wali weebuuzizza ekyateekesa empale okulisirinanya fulayi gwe bagaye ku kugulu eno zaali tezigendayo nti fulayi ngamba ensawo pockets z'empale baziteekawo okulinana fulayi lwaki baziteekaawo gwe bagambye eno tezigendayo amaanyi g'omusajja amaanyi g'ekisajja agamu abasajja beyazika amaanyi ku nsawo bw'oba tolina ssente amaanyi gaba matono ekyo toyinza nakiwakanya abasajja baba bakitegedde bagana naye ge mazima lwakuba tekyogerekeka oyo yakala bukazi naye nkubuulira amazima ga Katonda nga tolina ssente ensi etuuka n'ekutama fe abasajja twamanyira okuba ne ssente nga buli omu akunnyonnyola n'osolovinga ebizibu bayibuli egamba ssente zaanukula byonna twakimanyiira kaakati balookinze dawuni ne weebaka mu nsabo temukyali wadde n'ekikumi akusaba ssente gw'ovuma gwe tolina magezi tolaba mbeera alina amagezi ekizibu kiri naawe omusajja gwosobola solution omukazi agitunuulira mu musajja osaba balance ku kyebitaano
osaba balance ku kyebitaano okayana ate abasajja zifaako mangu gwokimanyi nti abakazi basanyuka balowooza kigenda kuba kyangu omusajja nga ali waka ate nga talina ssente aba mukambwe nnyo. Domestic violence cases zetufunye ku mulundi guno ziyitiridde nga tetuli mu lockdown. In fact bwe banaaba bakinoonyereza ojja kulaba domestic cases violence nga cases mpitirivu nnyo n'okusinga kumpi ez'omwaka omulamba zetugenda okufunira mu kaseera kano kokka. Ne ku TV mbadde mubiraba oli agobye omukazi tewali transport omukazi atambula alagewo olulala abasajja bennamanyi abakatambula ne batadda bali bana nga balokole n'atambula n'ava ewaka n'atadda lwaki alingiza mu kkubo ekimotoka nga buli walingiza ne bagamba waliwo yaŋambye baagabye ne bamubuuka ne mubuuza babadde oyambadde ki nanga lwe lugoye lwennyina yabadde mu bimyufu tebamuwadde ne bamubuuka. gwoba tobala musajja gwe oyambala ebimyufu n'ogenda osaba emmere ensi yakubala. Ekikwambaza ebimyufu mu sizoni eno bali bagaba emmere munnange wadde balina gabira bonna naye obwobuntu gwe tobumanyi nti obwobuntu buttuka. kaali bamubuuzi wuyo nasereka akugambye nti kyebayise domestic violence kiri mu nsi yonna si Uganda yokka. okiwulira ekyo kiri mu nsi yonna nasereka wuyo akijulidde ensi yonna domestic violence. lwaki tetwatrainingibwa kubeera wamu naturally okuva ku Adamu jjajjaffe Adamu violence omukazi I mean we bamuleetera omukazi n'atambulirawo okubeera wamu nga temuyinza kubeera awo wamu all the time. Men are hunters tuwambe bwe tuti nti abasajja bayizzi abakyala bakolebwanga their domestic nga abasajja balina okgenda okuyigga balina okgenda okusaka okuyigga ekyokulya ekibezaawo amaka mu kugenda mu kukiyigga y'ensonga lwaki bwe tutuuka mu visions men are so visionary nti abasajja amaaso gaabwe galengera wala amaaso g'abakyala gatunula kumpi awo y'ensonga lwaki asobola okulaga omulawo nga gwamenyese naye ng'omusajja ali ku kimu oba nzija waataano agamalayo ka poloti nemugamba nti okyalowooza ku bya poloti g'okimanyi nti omulawo ogugwo yakawunga gwamenyese okirabye. So y'ensonga lwaki twetaaga combination eyo naye komala obasiba mu katwakamu ne babeera awo ffenna tutunulire omulawo ogwamenyese omulengeze bino. In fact kambabulira abasajja bammwe abamu gwe mukazi gwe okyawa bujulizi balowooza kutunda waawo wemuli abamu bamaze n'okulamuzaawo balowooza kutundawo be bakyala bo bali kubanga abasajja bawulira ekintu kye batasobola kwebeera kwe kubeera n'ensawo enjereere. kati musajja gwe webakakinga ebikolimo byonna bye bakolimira mu lubereberye babikolimira musajja. Je kati ononyonyola otyo omwana w'abandi gw'obadde ogenda okuwasa mwezi ogwokusatu embaga neetabawombu kubanga wazze coronavirus. Kati coronavirus era abaaju akakasiza bukakasa gy'oliko ekikulondoola tolina bw'okinyonyola nti kyabadde kyansi yonna agamba wabula oliko ekipali buli wemba ngenda oba nze ndiko ki tugendeko wemutumbe tugendeko kugindi batukutuleko tugendeko ekindi batukutuleko kino tugendeko wali ku UCC batukutuleko ekino muba muli awo nzize tukutulako bakutulako ki buli waba ina kyayagala okukola manyi olugambo lw'abakazi lwa mwoyo balukola in the name of prayer request. Musumba tusabireko omusajja wange afuluuta tetakoma kwekyo ali emmere naye taba namaanyi alwaki alisitinga byakusabira in the name of prayer request. kakati nze mbabuulira basajja mmwe mumanye ennaku yammwe gwe toyina kwebaka yo namanye ennaku yo toyina kwebaka ebikolimo byonna babiteeka ku ffe mbajjukiza bujjukiza kubanga katambi akamu nabaweereza message marriages and the end time nakaweereza naye mbajjukiza abasajja mumanye ennaku yammwe nabagamba mu lusuku ffe be bakolimira ffekka kubanga omusota gwe bagamba nti gunaatambuliranga ku ttaka gunaatambula gwewalula singa baguleka guyimiridde ne tuba ntugulabye ne tukuba omusota
ate omukazi takuba musota ekyo nakyo kikomawo gye tuli ne badda ku mukazi ne bamugamba nkukolimidde ntye ebintu bibiri mu bulumi mwogenda okuzaalira aleme okuzaala olabe bwagenda ku prayer mountain nabula olubuto agenda abanja ekikolimo kye mukama nkwagayiridde njagala mwana. In other words, give me my curse, Lord. I have come for my curse. Ayagala kufuna I've come for my pain. My pain. Njagala ne bamukolimira ekikolimo ekyokubiri. Okwegombaako kunaavanga eri balo. My God, my God, my God. Nze mukama nankolimira ekyo. Nangaba mukuyo okwegombaako kunaavanga eri Bishop Senfuma nkeera kumacha. Nemugamba muzeeyi neegombye emmotoka. Zeeyi nyina ekimotoka kye neegombye gula Katonda yaŋŋamba. Mukama yagamba kunaaba eri ggwe. Olwo abakazi baba bakolimira. Babagabula. Lwakuba tebamanyi. Basinga ogwe okulira basinga. Tubuulire omuntu ali ekikolimo ekyo waliwo atakyagala. Buli omu akinoonya. Buli omu ayagala ekikolimo kye. N'olwekyo omusajja gwe basaba ssente n'anyiiga aba teyategeera. Teyamanya nnaku ye. Teyategeera. Wulirawo ekirala. Obwetaavu bwo bunaavanga eri balo. Balo anaakufuganga. Kikolimo. Omukazi n'amala akugamba ngende ewaffe n'omugamba genda buli gy'oyagala. Tagenda. Ngende ndabe ku maama nagamba ogendanga bugenzi. Genda buli gy'oyagala. Nsika ky'oŋŋambidde mu mutima ki. Sijja kgenda musumule ebintu byange mubijjeeyo. Lwaki ayagala konsenti yo. Ogambe okay, you can call mama mundabire. Atuuke eyo afune ebizibu abikuteekeko. Otyo. Kakati mwe abasajja weeba kwotya musajja gwe. Mbo nalose. You don't qualify to dream. You don't qualify ngoba weeba sotya n'oloota. Yona wuno omuyaga gukubera eryato yona yeebase. Ali mutulo. Yona bino ebiseera byakwebaka. Omuyaga nga guyuuga. Yona yeebase musoma. Ojjawo otulo. Tutya. Banayi. Wawano kubanze mbadde n'abavuuka wano. Ngamba koleramu analysis. Nti Balandi Road babanja abantu kati emyezi 3. Kati mu myezi 3 capital yaweddewo. Gwe mupangisa we. Landi Road kyagenda okulagenda kugo. Afuna omupangisa omupya. Anasobola musasule. Anafuna 3 agimusasule. Kyokka ate capital wamu yakuweddeko nti togenda kusobola kufuna wogenda kufuna dduuka ddala ku myezi 3 epya mu Landi Road omulala kwa ddala weezi. Kati awulira tazirika. Mbanya kugamba otulo otujjawo. Ojjawo. Mbadde n'abalenzi wano. Nenga tukola analysis. Tutunulire ekintu kino mu maaso amatuufu. Kubanga buli omu yesunga bwesozi. Museveni agenda kuggulawo. Naye okyayina agenda kuggulawo. Aggulawa okuggulawo kukusanga otya. Bwe baggulawo otandikiddewa. Tugeze ku lw'omusanvu. Yona manya ennaku yo. Olw'omusanvu Bayibuli etugambye olw'omukaaga tulumazeeyo. Lugambye bwe luti. The captain went to him and said, how can you sleep? Get up and call on your God. Maybe he will take notice of us and we will not perish. Izukuka. Oyite Katonda wo. Ffe tumaze okuyita abaffe. Tebakoze. Tewabaddewo njawulo. Ffe tubikoze byonna. Tebakoze. Abafuyi b'emindi bagifuuye ne bitakola. Abasajja bano babadde baabana abasigaddewo nasse ne basaala swala 3 ne bakoowoola Allahu Akbar ebintu tebikoze. Ne bakwata sabbiiti zaabwe eno waggulu ne bitakola. Ne basoma sapule byemali ojudde nneema Omukama alinayo bwana omukisa bakazi bonna. Kaakano mukasa okufa kwa famina. Bikira omugole wa bikira nzize jjukira ebibi byange jjukira nze siwulira. Ne bamala okusoma. Bwe bamala okusoma byonna ne bitakola.
omuyaga ne gweyongera omuyaga ne gukula bukuzi ne banoonya ani twabadde abiri ani atasaba nga bali wakkiridde wansi nga balaba akagugu awo bagamba nannyini kagugu aliwa abantu batoola ku migugu gyabwe basuula mu nnyanja kapiteni nagakankebere nagakankebiriwa kana akagugu akatalina akasumulula kutoola ku bya etise kaani kapiteni okuka wansi asanga Yona amusinkana yeebase n'amugamba Yona zuukuka osabe ku Katonda wo tulabe oba tunaawonawo buno obudde nza atasaba atatya mbeera mutya nange gwentya atatya mbeera eno gwotya gwentya kubanga embeera yeeraliikiriza embeera ogitunuulira neetiisa n'ekiddako kyokka kubanga bakere ku makya bagambe kale tugguddewo naye ekibuuzo sikulu fiizi w'amasomero ge bagenda otusaba ye tugenda mukola muki gavumenti yajjako amasomero gayo gonna tujja kubasolooza okiwulira tugenda kubasolooza mwabasomesa kati ate naffe tumaze emyezi ate naffe abaana tugenda baleerera lwegaimune tubadde tetukola anti naffe tubagambe tubadde tetulina kyakulya balandiroodi batubanja fe abasomesa gye mupangisa gye musula tetupangisa batubanja kati ekibuuzo bw'obeera yonna ageebako ogajjawo amasanyalaze twagalekako somero likuumibwe asikaali gye bali bakuuma gino emyezi 3 tugenda kuba waaki kakati nze nga nzirekaana neebaka nga nange nyingira mu bukuntu obunyogoga buli omwe essuuka z'olina abeebase mu mpya muli batono wuyo akulaze nembuuza nti eba yakyuse okumanya ebintu bikyuka kati tukozesa nkokola enkokola no zitegeeza kwejjako mbunamukube enkokola mwekube enkokola ekyo kyonna kitegeeza kwejjako kati ebadde greeting egenda kufuuka mwako omwana katuweereza wano sakira jjo omugaye sooka ondekemu ndekamu kati Yona weebaka ki ate ng'olina Katonda wo bakatonda bano babagezezzaako weebakamu kyomwo tomanye ennaku yo mulimu abantu abaagala bagwire positivu zokka naye okuzoogera tekugenda kujjawo liyalite tekugenda kujjawo liyalite nti kubanga ikonomi yakyuse musumba nti leero omukozesa gwe bayita boss gwe bayita employer kati ku mulundi guno bw'aba akozesa abakozi yabaclarifyinze groups ezibbiri mugenda ziraba yakoze category ziri bbiri luli tubadde ne category bbiri ng'emu bagiyita temporary workers and permanent workers ku luno tugenda kufuna group bbiri ng'emu bagiyita essential workers and non-essential workers era bwe baba akuwa liivu bajja kugamba beerayo bwe tunaba tukwetaaze tujja kuyita naye bw'otalaba kasimu kaffe emyezi 2 find green pastures in simple terms baba bakugobye bw'obanga mu coronavirus ono ku mulimu tebaddangamu kukunyegako wepositioning oli mu essential oba non-essential ekyo nakyo kiri awo twasoma economics waliwo okusala ku bakozi nange akansigaze bennasobola nange kaneekwatire mu boosi akobyewo kubanga musumba economically bwe tunakyanalyzinga nti organization bw'eba ebadde efeedingibwa baddoona nga baddoona abamu bafiiridde mu coronavirus basaponsa bafiiriddemu kale tebaafudde naye kati nabo bali mu kwekuniza kulaba nga abakola batya babeerawo kitegeeza waliwo ebitongole bigenda okuggala weebakootya kyonna ng'ate olina Katonda omulamu gwe tulaba nsi bwetambula otulo otujjawa ngenze tugende mu lunyiriri lwa 7 then the sailors said to each other come let us cast lots to find out who is responsible ekigambo ekiri kimu mu sentence kye kigambo who is responsible for this calamity. Wuliriza abasajja bano sina balokoli ababuuza abafuzi ba lyato banoonya source of the terror akati abaga kava kwani who is the source babakiriza there is nothing that occurs without a causation. Things don't just happen. Tebijja buzi ebintu tebigwa bukwi
kati tetusobola kulaba mbeera ntugaki twagiddwa bannange twagudde ku kintu tebakigwako bugwi ekintu kiba ne kozi onoonyanga kozi ensi ago amawanga gonna ageebuzaabuza gamanyi kozi eya covid era amanyi kozi actually atasobola kunnyonnyola kozi takwalifyinga kubaako kyayogera ave ku bya vaccination tosobola kunoonya vaccine nga tomanyi kozi kubanga ojja kuteekawo kyotaddewo bw'oba tozudde kozi the problem will remain ekizibu kisigalawo bw'otazuula kiva ku ki lwaki embeera eno lwaki ebintu biringa bwe biti era akagambo kano kanzizaayo ku statement eri mu Yokaana essula ya 9 olunyi lwakuna abasajja baali batambula ne Yesu ne basanga omwana eyaziba amaaso omuzibe w'amaaso okuva mu lubuto lwa nnyina ne bamubuuza mukama waffe ono bazadde be bayonoona ye yayonoona ani yayonoona which means nti buli muntu yenna ekimuliko lwa nsonga paka mu statement eyo Yesu bw'abannyonnyola nti kituufu waliwo ebimubaako nga gwe wabikola waliwo ebikubaako nga bazadde bo be babikola waliwo ebikubaako nga kwe kuteesa kwa Katonda kirabisibwe guli gwoyisa omuyaga naye nga guli ku move Katonda ye yagutumye so babuuziza ekibuuzo who's responsible kiva kuki bulijjo we have been sailing along this sea lwaki leero kiri bwe kiti tubaddewo mu nsi so bwe abannannyini coronavirus bamanyi wawe kiva era woyinza okutandikira ogamba naye ekigambo kye bayita responsibility okubeera kivaawa ani gwe tubateekako obuvunaanyizibwa bwa kino who should bear the burden so omukyala bw'ayomba naawe n'oyomba kati obadde oyagala akole ki omugaati obadde oyagala babisabaani abaana b'okambuwalira obadde oyagala babigambaani who's responsible for making sure nti oba enkuba etonnya oba omusana gwaka famire ejja kubaawo omukazi bamugambye okwegombako kuli ludda wa musajja yes ye Pawulo n'agamba bw'ati agamba baagala okuwasa I will spare you this you'll have many troubles naga singa kisoboka mwali baddenganze naye ekigambo responsibility kikulu ti abooluganda nga tutambula mu lugendo tumanye tuyige to take responsibility tutwalenga obuvunaanyizibwa amasomo amanene ge tuyigidde mu coronavirus abooluganda bagayita okuyiga okusevinga luli tubadde tufuna kosaasaanya naye akawunti y'omuntu esaana ebengako sente eza reserve era n'abakyala kunole bakitegedde nti omusajja bw'atakubuulira sente zonna z'alina abeera n'ensonga ebyokuyiwawo ne bagira kino nti kati we tuli mu kwakunizo nga naye akimanyi baggaddewo tebyatambula asigala agamba omunnyo tewali asigala akugamba sukaali tewali bajeti teziyimirira amasannyalaze gavuddeko kati wakati nga bajeti ziganya okuyimirira bw'oba tolinaayo kati lwaki abaakugamba nga taakiraba tova waka ng'ate be bagamba zonna bw'ozifuna bulijjo nziteeka ku mmeeza kiri nakyo ne bakuwanika amagulu nga bagudde ku accident era ajja n'agamba munaye ng'olabye n'amagulu so men it is our responsibility okulabirira buvunaanyizibwa who is responsible ani ali responsible negatively and positively ani ali responsible the word responsibility means to respond to your ability to every action there is an equal and opposite reaction nti bwe tuteeka omusana wano ekimera bwe tukiteeka wano kyeva tufuna ekigambo stimuli the plant will respond it grow toward stimuli ekimera kyo kinoonya awali omusana
So embeera y'ensi bweto wetambula ebintu tebibeerawo bubeezi. Toloota buloosi gulooto n'ogulekaawo. Tokola bukozi nga buli lwokola bakugoba n'okirekaawo. Look out for the cause. Look out who's responsible. Kino ekintu kiva ku ki? Tebalina Katonda. Naye babuuza. Bulijjo nga tekiba bwe kiti. Lwaki buli mwezi ogw'omukaaga kino kimbaako? Kiki kino ekizze mu nsi? Ensi ebaddewo ebbanga lyonna. Gambe n'obulwadde obutta weebuli. Siriimu abafa siriimu bangi. Siriimu alumya ensi. Abafa kansa bangi. Amalaria ewaffe mu Africa coronavirus talinaweza rate kwatira nga malaria kwatira bantu. Nyina ekintu kye nalaba. Ku luno lokaloka nazula statistics asinga mu fu balimba. Oli ajja n'agamba bw'aba ayogerera malaria atunda butimba bwa nsiri. N'agamba kiri ku likodi malaria ta 30% ku bantu. N'osanga owa siriimu atambuza kondomu n'ebirala n'aga siriimu zitta 40%. Ku bantu 100 eyo si 70. Ebala 70. Kati bw'osangira abaki kansa ne bagamba 20% ku bantu mu nsi bafa kansa. Eyo si 90. Tetunnasaako no accident n'avaayo n'agamba safe driving yannyonnyola. N'agamba 80% ku bantu bafa accident. Olwo n'aba atunda nkoba za mu mmotoka. Olwo atunda nkoba. Yafunye bu speedometer. Kati olwo tebabaze abagwa mu nnyanja, tebabaze abeetuga, tebabaze percentage y'abafiira mu ntalo. Olwo percentage bazimazeeyo. Ziba ziweddeyo 10 kyaweddeyo dda nga ziyisizza namu. Kale statistics ye naye n'olwafa Musumba babuuza what is the cause? Kino kiva ku ki? Musumba ekigambo ekyo kikulu. Buli muntu okuyiga okukyebuuza. Kino kiva ku ki? Gwe nga tonnakuba muyizi. Omuyizi n'avuma headmaster n'amugaa tommanyira. Nze nga director w'essomero nsooka kubuuza headmaster nga aloopi. Nga tonnagalamiza mwana nti galamira lwaki ovumye headmaster. Mubuuza kivudde ku ki? Why? Lwaki ayinza omwana okugamba ekigambo bwekityo? Omwana ajjewa guts. Obuvumu. Okujjako nga wamukwata we batakwata. Oba olina bye wali oyogedde ebitakwatagana. N'akuweebuula n'akujja mu kifo kyo. Kye tuyita causation. Bano babuuza cause eriwa? Where is the cause? Where is the cause? Olunyiri olusembayo lwe tuba tukomako tube nga tukigala. Wewa agambye who's responsible for this calamity? They cast lots and the lot fell on Jonah. Ne basuula obululu bakuba akalulu ne kagwa ku Yona. So they asked him, tell us who is responsible for making all this trouble for us. Ekibuzo kikomyewo. Tubuulire bakizizo ogwokubiri. Who is responsible? Kubanga mwaba mugamba bwe muti. Omanyi mu nsi tuyiramu abantu beebeererawo ye tafaayo. Kayambale kutiya n'akyambala tebafaayo. Mulimu gurupu bwe zityo tafaayo omuganda dduka tukwate eno nadduka. Ne bw'oyisa ekizindaano ga ku ssaawa 6 nagamba yingire mu nnyumba tabuuza ani alanga. Mulimu abatafaayo abatalanga abatabuuza cause why abatalina W's. Musumba ebibuuzo ebikulu mu bulamu biri bitaano. Why? Who, what, where, when, why. Ze tuita 5 W's. Tuyogere mu Luganda ne mu Luzungu. Who? Ani. Kale katukitekeko omuntu. Who am I? Nzani. What am I doing? Nkola ki? Gwe ng'ojjako what? Okay? When am I doing what I'm doing? Era nkikola ddi. Where am I doing it from? Nkikolera wa. And why? Era nkola kyaki. Byebuuzo bitaano. Omuntu yenna n'atambula nga Bayibuli bweyogera mu Efeso 5:15 weegambira nti walk circumspectly
circumspectly has much to do with the circle. Kutambula nga wetoloola. Like a circumcision, cutting around. Circumference, moving around the circle. Distance around the circle. Total distance around the circle. Circumspect. Ebyo ndabona bitegeeza kwetoloola. Circumscribe. It means drawing a circle around any figure. Circumstance. It means your position has been surrounded. Chabaita circumstance. Stance means position. Circum means surrounded. Mwe mchikozesa obubi. Kale, I am surrounded by a problem. One problem cannot surround you. Bina kuba bingi. Kakali webaga woko circumspectly. Baba tegeza tambulanga wetoloola. Wetoloola otya? 5 W's. Nga webuuza ebibuuzo ebyo bitaano. Webuuza bitaano. Who? Ekyo kitegeeza ki? Ani? Kitegeeza. It denotes personality. Nzani kikuza ku kosi y'omagezi. Noga nzani nze pastor. Therefore, kuba nkola kino. Nzani, I'm the father of the home. Therefore, buli W ina kyedinotinga. What am I doing? Nkola ki. That one denotes responsibility. Buvunanyizibwa. Responsibility. Where am I doing what I'm doing? Where am I doing it from? Mbukolera wa. That one denotes position. Chetwagambye no possession, no position, no possession. Chetugamba, tibobera tata. You a father to your children. You a husband to your wife. Ochiwulira? Ekulaga. You a man to the community. Omusajja waawo. Musajja waawo, obeera musajja wa ku kyalo. Era bawoomwa omukazi oyo. Naye olunaku oli taata w'abaana abo. Olunaku olwo n'okyusa position. N'omala okyusa. N'otadda. Kati oba olina okwebuuza weya. Omanye ekyo kyekibuuzo ekyasooka mu Bayibuli. Bakibuuza Adamu. Ng'aluuzinze position. Where art thou? Oliridda wa. Adamu oliwa. Positioning nkulu. It was a question of musumba. Mwabafumbo ye challenge ebeera ku basajja. Abaddira position omukazi we nga amutreatinga nga mwana. You are not a father to your wife. Yamujja mu kifo kye. You a husband to that wife. N'olwekyo yambala ekkooti yo ey'omwami. Ne tumala tukusanga mu kisenge ky'abaana ng'ate oyambadde ekkooti ey'omukyala eya husband. Kitegeeza ebibuuzo bino bituuza buli muntu akuyimirira mu maaso n'ogamba ndyani maaso g'ono. Ndyani nga ndi n'ono. Ndyani bwe mba nga ndi ne bishop. Ndi mwana. Era aba bwenti. Wangambye kwata wekwata. Banga manyi kyendi wali. Ate bwe mba ne Sakira. Ono Chapiri. Aiza n'okubayo gamba lindako. Lindakaawo. Kati ate kwoli simugamba. Manyi. Ekyo nno pastor. Ekyo kye bayita okuyisa n'amagezi. Tuwoko circumspectly kutambula n'amagezi. Ng'olina ebibuuzo bye weebuuza. N'omanya bwe njogera ne bishop. N'omanya bw'oyogera ne Sakira. Nemmanya bwe njogera ne mukyala wange. Ebigambo bye ngamba mukyala wange tulina ebyenjawulo ennyo. Nga konsanga mbigambo omukyala omulala. Ng'olwo oluuzize position. Mba nluuzize position. Oba obuze. N'omala osanga pastor mukwi nga nina akawala kemmatiza nti nkwagala nnyo. I love you so much mu ebyalaavu. Era omanyira ddala nti Sakira aguddeko ekyo. Misplaced. Kati ebibuuzo ebituzaayo gokimanyi kumulamwa yo naba yabuuza ebibuuzo bitaano wano.
olugero lw'omunaana ebyo tulabibuuza Therefore- bw'olukwata kwe tujja kumaliriza wano tukomye ku kyakusatu weya ekizeeko what are you doing twavudde who ani gwani what are you doing okola ki tugamba ekyo kirinotiga responsibility where okikolera wa okikolera wa kubanga oyinza okuba gwe oli musumba nokatuuka who are you pastor what are you doing osiiga mafuta ezo WB ozituuse where ku mutwe osiiga eri olina gositabiza oli mumusiiga amafuta pastor akutandika mpola mpola kintambula kali n'ogenda nga osazeewo kukigoba bugobi nga bwe kigenda kikkirira nekikkirira nekisalawo kukkirira andi omusajja yakatonda yagamba omuwala omu ekintu ekikusibye ekikulemesezza obufumbo siina bwakya kikolera kubanga mukama kyaŋŋamba okikolera ate kuggwe ojja kitwala bulala koye musumba nkoye nze siina bwelala bwenja kitwala naga oba kiba kibe mwoyo mutukuvu ondaze kikyamu nnyo naye simanyi komuwala akulaze eki akulaze eki omuwala na omusajja n'agamba omuwala nti ndabye obusibe ekikomera ekigo nga kikwetoolodde mu bitundu byo tyotyo era mukama nanga akusiiga amafuta mu bitundu ebyolwatu oba mu bitundu ebyewala byemayire nyingi komuwala koyeera ekyo kyewewunyiza nange kyenkyewuunya neŋŋamba wakiri abeere mu busibe bwe omuwala n'atambula n'afuluma naye abatuuka wali nadda gwedda nagansiiga ekiba kibe okatandika butandisi siiza nakweyongerayo awo where what who what where when okikola ddi budde ki timing ensonga nkulu banga oyinza okuba I am a student what are you doing I'm writing good ozituuse where behind the door of the toilet nze omuntu yenna awandika ku lugi lwa toilet sifana ku information gyowandiiseeyo nkukategorizingira mu bantu bafu kaluberwa church ne woba wandiikayo information please flash after using eyawandiise ne goba wandiikira muba mu kirasi eki emu I don't care era manye bumanya wewengi buli wengendayo nendaba instructions omuntu awandika instructions mu toilet abaako ekizibu era bagamba nti oba oyagala okumanya manalizimu ez'omu kifo ogendanga mu kabuyonjo z'ekifo gendanga mu kabuyonjo I mind about the handwriting naye nkubulya kyovala babasuku bateekawo kafaananyi ebweru tizabakyala yabakazi kafaananyi bavaluinga writing akati twagala kumaliriza ne w endala when it did not see time ebyo nno bisomesebwa ogenda mu buziba when bigazi time is a fact kubanga yesu bamugamba baganda ba yesu bamugamba yesu kubanga oli public figure you a celeb nolwekyo genda ku mbaga ey'okuyitako yesu abagamba bw'ati nti according to you all time is there but to me not all time is right si buli kiseera nti kiba kyakukoleramu buli kintu si kitegeeza nti ye buli kyakola akikolera ku time ensi otondebwa mu time katonda God created time omuntu oyo yali agenda mu busibe kyeyasooka okugenda ekyasooka okugenda mu busibe time omubuulizi n'akuwesuula namba n'akugamba there is time for everything oyinza okuba nga oli mulokole osaba ebyo byombi bituuse osabirawa oba oyinza okuba osabira mu dome oli student but when everybody is sleeping awo bira misplaced bwe bakkuba nti mbonaabona lwa yesu mbonaabona lwa mukama waffe banno beebase mwagenze mu lukuŋŋaana kaseera kakwebakako omuntu n'asitula eddoboozi n'asitukamba olukuŋŋaana lumukolezesaamu nnyo omuliro rabokoshindereya mama
excuse me oba okudde aba tutambudde na WC oba tutambudde circumspectly oba tomanyi bwe bakola bintu then ebyo tubigenze mu buziba naye obuziba bwe I mean WS embayo yawaayi why lwaki buli wootaba na nsonga lwaki okola kyokola oba ojja kukireka bw'oba tokireke oba ojja kumala gakikola bw'oba tomale gakikola oba ojja kifiisa tojja kubaleejula bw'oba tobereejula ojja kisigira buli wootaba na nsonga lwaki okola kyokola giving up is so close oba ojja kugiving up kubanga tolina goal buli wootaba na goal tobaako na ku improvement tobaako na self tolina vision introspection is tozikola toba na vision you cannot even stretch toba na program eddako tobera motivated ekintu tosobola kiyiyiza paati eddako toba na nsonga lwaki ekyozuukuka lwaki obookera you don't have a why tolina why esembayo why should I do that lwaki mpasa why am I tosobola butamugoba why am I following this man of God lwaki mugobere why am I following why am I paying attention to this message lwaki nzisaayo omutima eri message eno the why is so important Musumba why is a question that one denotes objectives buli lwoyanukula ekibuuzo kya why goals agazuukuka ne bwe gaba gabuze ogafuna wenyanyamula ogafuna lwaki naye ate bwe nakikola bwe nti kijja kuba bwe kiti kale neeweeyo kakikole bwe nti Musumba kuba samale so twagala okubeebaza tusabe nga tugenda okusaba naye bino bibadde bikulu obwebaka obuteebakira we bateebakira kubanga Musumba omusajja oli annyiiza ow'ebikolwa by'abatume owa Luka 16:17 eyasabira essaala mu Geyeena nga yalemerera okukola bye bakolera so ne tugamba wakati nga tutambula ensonga ya responsibility ensonga nkulu buvunaanyizibwa tubeere responsible tutambule nga tusaayo ebirowoozo kikulu nnyo okwebuuza ebibuuzo biri 5 lwayo tetusobodde bisima mu bulamba bwabyo naye ebibuuzo 5 bitunuulire birowoozeeko wakati nga tutambula olugendo bwe tunaakola bwe tutyo Katonda anaatubeera Katonda anaatulokola Bayibuli egambye nti buli muntu ayise Katonda we kati bali abasigalidde balinze Katonda wo buli muntu agamba naye Katonda wagundi tuulira sister gundi yakola atya yalokoka ke yalokoka katulabe ekinaabeera enserinze yetikuddeko byeyetikkula bagezezzaako balekayo dde okusamira okulaga nti baakoowa kyagaana kyalema naye suubiriri naawe naye ebizibu tomanyi olemereddwa okwanukula why lwaki gwe walokoka lwaki gwe Mukama gwe yasindika e Bungereza lwaki gwe oli e Canada lwaki gwe oli mu Switzerland mu kiseera ekifaanana bwe kiti nga famire yammwe ng'abantu bangi mu famire yammwe nga gwe oli e Norway nga gwe oli mu Jordani nga gwe oli mu Abu Dhabi lwaki gwe oli mu ggwanga eririna kalensi esinga ku gye wavaamu lwaki ebino bibuuzo bikulu okwebuuza lwaki gw'owulira ebigambo bino mu kiseera ekifaanana bwe kiti waki bikuliddwa ndi Katonda ali kubikubanja kubanga abikuteresa essaawa eno oli bibuulira abalala oba olowooza opasinga time lwaki weebuuze lwaki mu buli nsonga yonna lwaki nzaawulira bino obiwulira kunyumirwamu tekulina kubeera bwezi kunyumirwamu naye omanya oteekateeka Katonda akuteekateeka akwesigisa ebikozesebwa eby'omulembe oguddako eby'abantu boogenda okusisinkana kubanga ye Katonda tamala gatusisinkanya bantu buli gwakusisinkanya amusisinkanya lwakigendererwa so mikwano gyaffe Musumba leka tukoleyo essaala kubanga olw'enkya tujja kumenyaamenya ebibuuzo biri 5 nakugambye bye babuuza Yona ebya Yona tujja simbulirawo mu lunyiriro lw'omunaana
naye leero tukole esaala yaffe tuba tugikola tukole esaala n'okukkiriza tukole esaala n'obuvumu omusumba ekintu kyenkyawa mu bulamu kwe kukolako kanagweramu eyo kammale gasabako mba mpulira bwe maasazeewo okusaba waliwo edda abaana bakolanga olugero olugamba mbuba olyanga ekikere olyanga kisava bange ebikere tebabirya abaana akusanga ng'olya ekikere ate n'olya kakapa tukulisa akakere akakapa kikyaki kyokoze olwedde kive kati kola kive nga guve lwosanga olya alepinga omulalo lwaki oba tukwata omwana w'emakere ekyo kiba kive naye ekikwasa omulalo kiki amini oba osazeewo kola kintu oba bulungi kola obulungi kusayiri y'obulungi eri tuvuddeyo ku kikere tukole obulungi bubeere bulungi obwa ddala tusazeewo kusaba n'abantu tusazeewo babulira njiri tusazeewo fe tuwulira nze musumba nze muli mpulira nti siinayo budde buwanvu kale kyenvudde olaba mba njagala nkozese buli kaganya kempulira nga weekali twogere kyonna kyetumanyi bwe kinaaba kyetaagisa abantu kubaleetera bitabo bya Bible College tubisomeseze wano tujja bisomeseza kuonulayo ne bongerayo kafyu tugenda kuteeka theological college era musumba tuteekeddwa okuwuliza abantu ba Bible ba Harvest tubawulize tugulewo officially offices z'operating obanze mpulira obudde bugenze simanyi gwe kyowulira naye ebiro Yesu yagamba nti obudde bukoze butya buwungedde bunaatera kukya so tusetwe eddoboozi tusabe Katonda omuyinza w'ebintu byonna naawe ali eyo sikusaba kuwuliriza naye weetabe mu ssaala kuliyeetingawo environment awo obiri ng'osaba okuwuli Mukama okuwuli Katonda kubanga zisaagala kulagula nga gwosinga gwe nabbi omukulu obulamu omanyi by'oyitiramu ddala ne byewaloose by'otaategedde nabyo byennyini obimanyi Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza tukugulumiza tujja mu maaso go tukwebaza olwa buli musajja na buli mukazi gw'owadde chance gw'owadde akakisa okubeera ng'awulira ebigambo bino tukwebaza otuwaddeyo omwagaanya okubaako ekigambo kimu oba bibiri kyetwogera Mukama tusaba okikozesaayo omwoyo omutukuvu obeereko omuntu gw'oyamba ayi Katonda ow'eggye wakati nga tusaba tetuyinza kwerabira mwannyinaffe gwe bayise Grace ali mu France yatuwadde obujulizi n'agamba bano bembeera nabo tebalina ddagala lyonna okujjako okugabayo kapanado naye ayi Katonda omulamu tusabye ogolola omukono gwo eri omukazi oyo ayitibwa Grace kubanga mbu bamutesitinze ng'alina sayinzi eziri positive ku coronavirus naye mu ddakiika zino mu linnya erya Yesu twogera okuteebwa nteekera okusumululwa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka w'abakabaka Katonda ow'ekyeffe tumanyi omukono gwo guwonya tumanyi nga luyeewonya tumanyi nga luyeesumulula leka esumulule Katonda ow'eggye esumulule abaana ab'obuwala esumulule abaana ab'obulenzi ayi Katonda ow'eggye abanyigirizibwa bikansa abanyigirizibwa birukemiya abayigirizibwa ebirwadde ebitategeerekeka abantu bebakebeddemu zipuresha abantu bebakebeddemu Katonda ow'eggye nyababakebedde ne bawaliza ripooti enzibu Mukama tubaleeta mu maaso go kino kyekiseera kyaffe okugolokoka okukowoola erinnya lya Katonda ensi nga eremereddwa ensi nga bigiremye nga bigigaanya abasawo nga bibatabudde Mukama Katonda ow'eggye abo abamanyi erinnya lya Katonda abamanyi Katonda waabwe Bayibuli egamba balikola ebikulu balikola eby'amaanyi balikola eby'obuzira Mukama kyetuva tujja mu maaso go nga tulondoola buli munnayuganda waali leka omusaayi ogwayika ku musalaba engologoosa gubasiikirize gubabikkeko Mukama leka guboogerere kubanga Bayibuli egambye nti omusaayi gwo gwogera ebigambo ebirungi leka gwogere ku lwoyo akaaba leka gwogere ku lwoyo anyigirizibwa leka gwogere ku lwoyo gwe bawandiikidde ebbaluwa nga bamugamba tewakyaliwo kyansi yakuzza ku mulimu omuyinza w'ebintu byonna tukwegayiridde Katonda ow'eggye leka gwogere oli oyo landlord gwayogereza n'amugamba ndi ajja kugoba mu nnyumba Mukama leka omusaayi gwogere nga gwogera obulamu nga gwogera essuubi nga gwogera obuyambi nga gwogera obulokozi be twewaddeyo gy'oli Katonda ow'eggye leka erinnya lyo liweebwa ekitiibwa
eri buli munnayuganda yenna, eri buli munnayuganda Katonda ow'eggye. Tulina obulumi ku lw'abaganda baffe, abo baganda baffe Mukama, mu ggwanga lino mw'otuweeredde omukisa, mu ggwanga lino mw'otuweeredde obulamu, bannyinaffe gye basaasaanidde, baganda baffe gye basaasaanidde. Nsabye Katonda w'eggwanga lino, nsabye Katonda waffe, Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, obateekeko omukono gwo Mukama, bakweke wansi w'ekisiikirize ekyo, bakweke wansi w'engalo yo Katonda ow'eggye, omuyinza w'ebintu byonna mu ddakiika zino, nyimusizaayo Katonda ow'eggye, omusumba Betty ali e Bungereza wamu n'ekkanisa eya Beautiful Ashes Katonda ow'eggye, bonna tubayimusa mu mikono gyo Mukama, tubawaayo gy'oli kabaka wa bakabaka, abali mu Canada tubayimusa nga tugamba basisinkane bakolere ebyekisa, leka balabe omukono gwo, leka balabe obuyambi obuva gy'oli Mukama, leka balabe obulokozi obuva gy'oli, abali mu UAE Katonda ow'eggye, abali mu Buwarabu Katonda wange, tubayimusa mu mikono gyo, abali e Iraq, abali mu Afghanistan Katonda ow'ekisa, basisinkane mu ngeri ey'enjawulo. Mukama oli Katonda akola ebyamagero. Tusoma mu byafaayo ne tusoma ebyawandiikibwa nga bigamba nti Isaaka n'akungulira wakati mu kyeya, amawanga gonna nga gali mu kyeya, ye n'akungula. Nkwegayirire Katonda ow'eggye, wabiriwo ebyamagero bikolebwe. You are a miracle working God. We decree and declare miracles to be done, to be worked in the name of Jesus, Son of the living God. My God, may you intervene in a special way. May you intervene in a miraculous way. Intervene in that situation, oh my God. Cause a healing right now. May you touch a soul, King of glory. May you save someone, King of majesty. Mukama lokole memeyo. Mukama lokolo yanyigirizibwa. Agambiddwa ekigambo ekimumenya omutima. Nawulira obulumi n'obubalagaze. Oyo alina babadde ayamba nga be bamukoze obubi. Mukama mbayimusa mu mikono gyo. Nyiga ebiwundu by'omutima Mukama. Omuzzemu amanyi Katonda ow'eggye. Opposition ng'abasajja mu bifo byabwe. Abakabaka nannyini kulesi. Twogera eri omwoyo ogwo gwa domestic violence. Guleetera abasajja okulwanira n'abakyala baabwe okubagana mu mayumba. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tubiboggolera tubikumira omuliro. Tubifulumya mu maka g'abafumbo. Tubifulumya mu nnyumba z'abantu ababeera awamu. Ogwo gwoyo gw'obutakwatagana. Ogwo gwoyo gw'obusungu. Ogwoyo gw'okubazza emabega. Tugwambula obuyinza n'obufuzi mu linnya lya Yesu. Lwamaliridde era tusazeewo okuva mu kwebaka, okuva mu kusumagira, okuva mu kubongoota. Ayi Katonda ow'eggye, omukono gwo gugololwe. Obulokozi obuva gy'oli Katonda ow'eggye, bwegatte ku buli musajja, bwegatte ku buli mukazi, wabeerewo okuteebwa, wabeerewo Mukama, restore to me the joy of my salvation. My God, I pray, may you restore a joy of salvation. There be a provision, the providing hand of God. Leka omukono gwo ogugabirira gugende wamu ne baganda baffe Mukama. Musumba nga tetunnawunzika, wabeewo bw'oyatuza obulokozi. Bw'obanga oyagala kulokoka ng'obadde oli ku mukutu guno, oba bw'olina omuntu atannalokoka n'omusindikira message eno n'ogisharinga, osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange tindokose, nsonyiwa ebibi byange byenkwonoonye mu kwogera, mu kulowooza ne mu bikolwa. Wandiika amannya gange mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Weebale Mukama. God bless you. Father, establish them in Jesus' name. Amen. Kama atuwele nnyo omukisa, mwebale kubaako. Thank you for following. May God bless you. We meet tomorrow. Share the message. Same time. May God bless you.